gange mpitibwangawo Michelle era nga nzo oku-advisinga abazadde abamistreatinga abaana baabwe ng'oyinza osanga omukazi nga yafumbirwa omusajja naye ng'omusajja gwe yafumbira teyamwagala bazadde maybe bamuforcinga omufumbirwa lwakuba omusajja yali mugagga ng'ate abazadde bo baagala ssente bafaayo ku mwana kiki ye kyafiiringa munda bagwa ayagala okuba so bagwa tayagala kati n'amala omukazi n'anoba mu bufumbo ng'olwo olubuto lw'omwana akyaluyina oyo mwana wamuzaala n'atandika omumistreatinga ng'amugamba kisirani gwaki Mukama yakumpa byonna ebibi byonna n'amuvuma bambi ate nga musajja talina kyeyamaanyi oba mukazi wattu kati ono ye gwe yazaala nga yeeyagalidde ye ng'amusembeza amugamba mwana wange amajjangu tugende vako ekyo ekyano baani yakireta nze sikyagala bikibyo kati bambi oyo mwana n'akulira mu mbeera n'ebi oyo mukazi n'atuuka n'omumugo obewaka bambi oyo mwana n'akulira ku street n'afuna akalimu bambi ak'okukuba amatafaali n'akuba amatafaali ge nga malungi kati bakasitoma abo abanaalaba amatafaali gakubye ne bamuwa ne option ez'okukola era mu factory zaabwe ezikuba amatafaali gano ag'ebbeeyi n'atandika okuba kati ekyo ne kimufuula famous n'afuna ettutumu n'abeera nga wamaanyi ng'afunye ssente bamusasula bulungi ennyumba yakalina ayina emmotoka kati ono omukazi ye n'amulaba ku TV n'agamba kale oyo mwana nagoba wakinye nga nali kisiru naye ng'ekimwejjusiza lwaki yamugoba si kubanga amwagala naye lwakuba ayagala muddira abafuula abagagga naye ng'ono omwana ye gwe yasigaza ewaka gwakola gwakubba kulya mmere waka yasiikuula entalo ku kyalo ne bambi ono ye ng'akyalina maka omwana ono gwe yagoba mu ewaka ng'akyalinamu bambi omutima gw'obuzadde omutima gw'okubeera nga bambi akyayayana okufuna maama naye ng'akyajjukira ono omukazi wange badde ya mistreatinga naye ng'akyamujjukira ng'eyali maama we yensonga lwaki ndi advisinga abazadde abaana mubayise kyenkani omuzaala eno n'eno n'omuzaala so yensonga lwaki ne Mukama yagamba abaana muleke abaana bato bajje gyendi kubanga obwakabaka bwa Katonda bwabwe amanya gange badde mpitibwangawo Michelle from Celebrate Uganda Mukama abwankuumire